Bagenze yokasesa ate bintu byo bimanyi bya kutambula wano na wano na wano era isimu jyo sanze mbaddeko nga njogera ne chausi nga bangamba bali mukutambulira bali bulungi nenze ngamba olekere okunonya abantu abatakuliko like open your eyes widely amasogo gagule tunula gyolaga kyoga asira bagendaga uyinza okuba olika ekifuku maaso faith kino kanji kugambe omuntu gwe weesibako alabikanga atakuliko. Gwe mwenyini wagamba omukazi ayina omukazi gwe bayita hope. Si bwe kitowe kyali? Awo atayogera nako eryo linnya kuba buli w'olyogerako mpuliranga. Kakati kiriwo ekiti omuntu we mwali mwagalade ne mwawukana ne mwewera ebbanga lya myaka ebiri. Wajinda beki? Ebiri. Ekintu kye tekyali ky'amaanyi nnyo. Kati tekyali ky'amaanyi naye he moved on. Like, yagena mu maaso yete yakuwa chance etula mwogere. Mukitege. Kakati nyawo kankugambe kino. Jeri abantu abakwagala. Abakulowoozaako. Nga ne bwe bakulaba bulabi mu maaso, bawulira ng'emitima gyabwe giteredde entende. Just kukulabako bulabi. Kitegeera. Naye abantu abo Katonda abakutadde mu maaso, ne tusobola kubala. Baliwa. Zibula amaso go Faith. Abantu nga ffe gye tuli. Faith, ndi serious. Abantu nga mmwe? Yes, nti ekintu kino tosobola kukipapira. Nansonga omuntu aba n'omuntu gw'ayagala oba gwe yali ayagala. Naye bw'ogenda mu maaso nga weerumya, tekikola makulu. Abantu nga nze gye tuli. Nyinza okuba sijja kukuwa kyonna ky'abadde akuwa buli kimu kyonna. Naye ng'omukwano omutuufu n'okukeeyala nga gy'oli nga nja kisobola okikola. Ne nsaba mu kyo, olowoozeeko ku nsonga yange. Nnyinza okuba ng'akaseera mwe nkireetedde si ke katuufu ng'olina by'okyalowoozaako n'omuntu gw'okyayagala mu mitinge. Naye nze mbadde nsaba mu mutima mulungi. Ozibula amaaso go, otegere nti abantu nga nze gye tuli. Gy'oli. Wange? Ky'ogamba onjagala. Ekituufu nkwagala nga bw'owulira. Nkwagalira ddala okuva ku ntobo y'omutima gwange. Onjagala ebya serious? Nkwagala. Nkwagala ge mazima amatuufu. Kati oba onjagala lwaki bulijjo tokyogera? Nange kati bino by'obeera otambula ng'onoonya Matthew. Olaba olina n'akawuka wane. Olaba.
kati omuntu anyiriranga gwe tosobola kumupapira kuba kati abantu abatulabe eyo engeri gye tukulidde awamu ku kyalo oyinza okugamba nti obuno omuyaye obuno omuki oba ayagala taking advantage of me kubanga nze sikyakwatagana bulungi namate naye nga amazima gye gali nti nze nkwagala nga nze era ngenda kukwagala obulamu bwo bwonna mu bbanga lyewayagalira Matthew ogenda ddirabira mu week ezi bbiri amazima gali nti ngenda kuwa omukwano gw'onsuubiramu ngenda kkeyalinga gy'oli kubanga nze kimmanyi n'essaawa eno olina okubanga gwamukubira amasimu omunoonya oli ludda walwaki olina omukazi gundi bintu by'okwagala tebabikaka nze mbadde nsaba nyamba nyinza okubanga sike kaseera akatuufu naye kirowoozeeko anti ensi endaba munnange nyamba kirowoozeeko ekirowoozaako naye kale era si kyangu nga bw'okisuubira engeri ebya Matthew ebiriwo kuba okimanyi emusajja gwe njagala naye njagezaako ndabe bambi kyensaba kale nja kirowoozaako kati nkuwerekereko tovaayo mwana wange wali obeera kati mama beera wano nimepite bosi wange ajja kamuyite kamubeera walungi kasite bosi ajja Robert. Yegwe. Yeah, Banaki. Eh. Mariam yegwe. Robert. Yegwe. Sichika kasachi. Ngasina bakuruza. Ozino mwana wani. Umulese. Eh? Banaki. Maria, and such is that sink. Nay, I want to sink. Maria, Gunku, you know, is a cupic nenu. Aye, Charis again, they watch and go quaker. He watch. Eh, Mamma, Marie Mwaga, when name Charao, and the strong one now and give a wood. Mumari Munzi Beko, Ropam Kazoya it as a. I'm getting number can't quit. Maria, to your get a watch. Go him Charawan. Waina mchana wa mkulu. Soko mburi ya mwana wanga li wenda wa. Elevi ya unyi sati ya mkumba. Di musanyufu nyonyonyo loku wanga sora kulaga sanyo. Elevi ya unyi sati ya mkumba. Panangi. Dani. Linda koko, linda konso ke mbuze Maria. Mburi ya. Mburi ya chi. Hai, simaina zizi, simaina chiche mpuli ya mwuri. Chicho ulida. Obadiwa Maria. Jendeo mchalo nima. Oh. Ocho. Dadi, mbadeo kugamba nchi mama. Eh, aliuda. Mugamba ingire. Mugamba ingire. Yon. Maria. Buli jo mwana wo akubira kumpi. Ngobera naye. Naye nga tokimanyi nga nandi sikimanyi. Mama mwana wezi. Maria. Chu. Oh. Oyo. Ye kitaawo. Sikutegedde mama mwita dad just lwakubanga nti engeri gye ndudde nga nkola wane naye taata wo yakunzaalamu ye taata wo ddala bwe nakugamba nti afunisa olubuto ne muddukako Mr. Robert ye taata wange ye taata wo Maria
Epanga inoyo leo nambadde enkola ane eno ga nkola mu nyumba ya tata wange. Ye woni sabo ebitu. Kino kya kwero. Byoyogera bikakasa. Byoyogera bituufu. Lwaki mba nimba omwana nnonye? Adese kulaba mukama we. Nange ogenze okulaba nga nkulaba. Nawe munne kanze bwe kanze. Nange kwe kanze bwe kanze. Sina kye nyongerako. Kubanga bulijjo. Omukyala maama yamanya omwana we era yamanya kitaawe w'omwana. Kino kikakasiza. Katonda nga yeebale. Mwana wange. Mwana wange. Oyo. Ye taatawo. Nakuba naye nali namwekwekako olw'ensonga ezimu z'ejja okuwulira tonyiga. Owulidde? Kati onyiigidde. Kino kyakwe. Kiwa embeera embi agaa kuyisa buli? Nedda maama tewali. Tonyiiga. Eyala nja bikuwulira kasa naawe oli mukazi. Mwana wange, kino nkyewuunyizza nnyo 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 nnyo. Era ensi eno nga tonnafa, omuntu kyetaaga weeyise bulungi. Kubanga singa nakweyisizaako bubi, nandirabisa ntya mu maaso ga maama wo oba mu maaso go? Nekyamukisa mulungi, naye mu butuufu ddala muli nga nina kye mpulira mu mutima. Ng'era akasaayi kalondoola. Muli ngenda okuwulira ng'ennamu embeera gye nfunamu ey'enjawulo. Ng'era waliwo ekintu. Naye nebaza Mukama Katonda, mbadde nkuyisa bulungi, era mbadde nkuyisa ng'omwana owange. Y'ensonga lwaki mbadde saagala kulaba nga waliwo omuvuyo wakati wo ne munno. Kalirabayo. Ekintu tekyekweka. Naddala omusaayi. Abantu temuzannyisanga omusaayi. Omusaayi tegwekweka. N'oba otambula n'olaga wa era gulondoola. Naye era Daddy, newankubadde obadde tomanyi mbu ndi mwana wo. Era obadde ng'ompisa ng'omwana wo. Era obadde ompisa bulungi. Weebale nnyo. Era nze sikulinaako obuzibu bwonna. Ate kati kenfunye amawulire ago bannaye. Simanyi era kakati njagala oddeyo osome ofuuke omuntu w'obuvunaanyizibwa. Ensi eno tezannyibwako. Era njagala bonna abali abali ludda wa bamanye nti ensi eno esaana kutambula. Kituufu Daddy. Omuntu olina okubeera n'obugumiikiriza kye kisinga obukulu. Era naawe nkukuutira. Njagala owulirize nga ebirowoozo bye bakuwa. Ye Daddy. Tebakusalirangawo. Ye Daddy. Wuliriza bye bagamba byonna naye okusalawo okusigalireko. Ye Daddy. Owuli? Ye Daddy. Funa emikwano neemanya mikwano ki gy'olina okufuna. Buli omu yenna tabeera mukwano gwo. Buli akusekera yenna tabeera mukwano gwo. Owulidde? Ye Daddy. Beera nabo. Naye Katonda yakuwa okukola ki okwawulamu. Beera mwegendereza. Abantu balungi n'ate si balungi be basinga okubeeramu. Nindi musanyufu nnyo. Nange ndi musanyufu Daddy kubanga munnaaye. Obadde ng'ompisa bulungi era ng'ompisa ng'omwana buli kimu okimpa. Kwegamba simanyi. Ebbanga lyonna era obadde ng'ombererawo nga taata wadde obadde tomanyi nti ndi mwana wo. Era nja kubeererawo nnyo okusinga ne bwe mbadde. Ekyo nange kimpa essanyu. Okay. Ka tujja kusalawo essomero eryo gy'ogendamu. Ndowooza wanditutte kkoosi gy'osinga mu ly'okulya nti weetaaga oba owulira nti ejja kwanguyira oba gye weetaaga.
njagala okuleki. Onesone nina aba university oba uwa ndi mwetegefa kuwele. Ate dadi emirimu gya waka. Emirimu gyo gijja kutambula nga bwegibadde. Kubanga bw'ovaano ovaawo kubanga ojja kubeera ng'obeera waka. Olukomawo ng'omaliza gye walese, ng'ogenda okugenda, osooka kukola mirimu egiriyo, emirala njja kukwasaganya mpola mpola. Nga bwe njiirya. Naye ndi musanyufu nnyo. Nti kati wangambye nti olina amawulire agatalinda. Ne we nkugamba oyinza n'obutabikkiriza. Ate nga kiki kyesikkirize gamba tulabe. Ebintu by'ensi bizibu. Biti ati? In fact, sina bizibu wabula byewuunyisa. Sikyali mukozi. Kiki ky'otegeeza nti okyali mukozi baggobye? I think I'm the one. In case of Jay, what fit on Charlie? Can't you double Jones? Do you want money for Charlie? You have a dog, Jack. Mm. Bob Pang is a boy's quarter at your other one. The city to give a chubby number and to give a wound in Chitigate. Watch money. It's both one. The tata and go at that. Katsoko. Oli serious nti ono ye taata wo biological father ow'omusaayi ddala nga ne DNA zammwe bakebera mmwe bamu oba taata wo yasazeewo nti akuzaale ng'omukozi akola obulungi. Taata wange ddala ddala nzaala. Kati sooka oleke wakitegedde otya? Anti munne yali yangamba agenda kunzizaayo ku ssomero. Nangamba mbu mpite maama wange babyogereko. Ne mpita maama. Maama wange agenda otuuka wano. Ng'oyo musajja eyamufunisa olubuto. Mbu yali simanya yali yadduka n'olubuto, mbu omukazi w'omaka yali tazaala, mbu ng'ate ambu bajja mujjako omwana. Kati y'omwana oyo yeggwe? Ee. Sooka oleke. Bulijjo bakubonyaabonya engeri eyo yonna ng'ate be bakuzaala n'okuzaala. Omusajja yeeka ambonyaabonyangako. Era ebbanga yonna abadde nga mpisa bulungi abadde ayagala nanzireyo nsoma. Tambonyaabonyangako taata wange. Kati Faith awulira atya okubanga omuntu bulijjo gw'atawaanya gw'amalako emirembe ate muganda we ddala? Yamanyi. Taata yangambye mbu agenda kwogera naye amubuulire. Naye n'ebyo bikyali awo naye omanyi ekisinga. Nti Faith sina mwana we wa ddala. Ate kijja kitya? Kati y'omusajja yakula atya? Ate baakuza mu maka si be babe. Ate abatali mu maka be babe kijja kitya? Faith. Baakuza mukuze mukazi we gwe yalina waka yali tazaala kyova maama wange bwe yafuna olubuto lwange yali ayagala n'akudduka nga amanyi mbu ajja zaala omwana bamumuggyeko bamuwoli omusajja bamuwa omukazi w'omumaka. Faith adopted gundi omwana gwe baadoptinga obwa adoptinzi naye takimanyi. Bintu by'ensi byewuunyisa. Era oli eyandibadde nga senga wange yagambye maama wange n'amugamba naye mbu omwana takimanyi era tebamugambanga. Naye olaba ensi lwakuba nze era nze namulese kubanga mbadde nkyasobola okukikozesa against kuba kati bwana eno nze mwana owa ddala. Kituufu kati ate ye yatalina na buyinza gwakaawo si waawo akwate kwonna. Naye ate kati gwe tolina kubanga ye omuntu bw'akuyisa obubi gwe tomuddiza kumuyisa bubi omuteeka mu maaso ga Katonda gwe n'okola bibyo kasitolidi Katonda ataddewo ekyamagero ekinene nnyo. Era ekyo kye kituufu kubanga ensi lwaki oluusi twesanga nga okunenengana tekuggwaawo nti omuntu akukola ekikyamu naye bw'ofuna kyansi obeera oyagala okole ki oddemu omukolo obubi kati kwegamba ne mubeera mu eyo ssaako nga ssaako yakwerumya n'abantu bonna ababeetoolodde. So bwe wabaawo okusonyiwa omuntu n'akola obubi gwe n'osalawo n'okola ki n'omusonyiwa n'okireka buzibu ki oba bugenda okuva wani abagenda okulumizibwa tebabaawo bantu bagenda kulumizibwa. So nze
nkitegeere ensi bwetyo bweyandibadde abantu ne beeyisangana bulungi ne tutabana kwewalana walana oli n'akuyisa bulungi n'omuyisa bulungi gw'osobodde okuyamba n'omuyamba ensi n'etambulira ddala bulungi era nze nina muyisa nga muganda naye namutwala nga muganda wange n'ebyo byonna mbusimanya tali mwana wano sijja kubimugamba kubanga taata tukyayagala daddy ayagala abeerewo kuba yamukuza ng'omwana we era ayagala asigale bwatyo nti mwana we so kati awo ojja kuba okoze bulungi nnyo kale Katonda yeebale kuwa mukisa ogwo gwa nnaye mukisa gw'amaanyi tebibadde byangu